Alhaji Haruna Ssemakula kandi munnamukono neesimbyewo ku kifo kya LC5 mu Mukono district, naye nga ekisiiza okundeeta kwe kuzza Mukono ku ntikko. Kyengenda okusinga okutunuulira enguudo zaffe, enguudo mu Mukono zonna zibadde zifudde, naye nga bwe tulina ebyuma ebyatuweebwa gavumenti, tulina gureeda 4 mu Mukono. Ngenda kulwana kulaba nti buli constituency etwalako gureeda emu, ng'omulimu gwaffe nga district kuteekayo mafuta. Ensonga endala ngenda kutunuulira nnyo eby'amazzi, kuba amazzi bwe bulamu. Tulina ekyuma ekisima amazzi mu district y'e Mukono. Mu byengenda okutandikirako, ngenda kusima amazzi kyalo ku kyalo e Naikonto 602. Kakati ekirala kyengenda okutunuulira mu byenjigiriza, ngenda kulwana nnyo okulaba nti gavumenti etuwadde ebizimbe ebisomesebwamu oba eby'amasomero ebisinga, naye ennyumba z'abasomesa ngenda kulobinga nnyo okulaba nga buli ssomero lifuna ennyumba z'abasomesa, ebyenjigiriza bisobole okudda ku ntikko nga disitulikiti yaffe ekola bulungi. Ekirala kyengenda okutunuulira kyekya obulamu, ebyobulamu, amalwaliro. Njagala kulaba nga nzikanya n'abasawo bonna abali mu disitulikiti y'e Mukono, tuteeseganye okulaba nga bawa saaviisi ennungi eri bannamukono. Abakola emisana bakole nga basanyufu, n'abakola ekiro bakole nga basanyufu. Kulwana nnyo n'enzikiza, waliwo puroguramu ya gavumenti eya buli nyumba oba buli kyalo pulezidenti ne palamenti yagiyisa dda okulaba nti buli kyalo mu Uganda yonna kifuna amasannyalaze. Kati nno bwe nayingira mu bukulembeze kyengenda okutandikirako nakyo okulaba nti nsasula emitwalo 2 eri abataka bonna mu Mukono district abatalina masannyalaze, bajjuze foomu basobole okufuna amasannyalaze. So ndowooza nti awo Mukono ejja kubeze ku ntikko. Ensonga endala gyengenda okwongera okutunuulira eya obulunzi n'obulimi, tugenda kuzzaawo enkola z'ebirabo nti amaka ganaasinganga okuba n'emmere n'okuba n'obuyonjo tujja gateekerangawo ekirabo. Manyi nakyo kijja kukyusa ku Mukono edde ku ntikko. Ekyebiwandiiko Haji Ssemakula ku levo yange siyinza kubeera nga sirina senior 6. Ekiriwo kiri nti ebiwandiiko byonna weebiri era tewaliwo kitaliiwo, kasita nga omuntu alyesimba ku kifo kya bwa LC5 yeetaagibwa nabuyigirize bwa senior 6. Ngenda kubeera ssentebe kubanga weebuli, era mbadde n'omulimu gwenkola era gwampeebwa lwa mpapula zennina. Tebagumpa kubanga bagumpa nga Ssemakula, bagumpa nga bakikakasa ti nnina ebiwandiiko. Gumya abawagizi bange bonna buli omu waali mbu Haji Ssemakula empapula azirina alaali era weeziri. Amannya gange Namatovu Farida, kansala w'abavubuka Mukono municipality. Bakimpagira Alhaji Haruna Ssemakula kubanga nze ye kandidati wange yasobola otuteebya azi Mukono nti ekyamazima tugaseeko ettaffaali ddene, akutte ku bavubuka, akutte ku bakyala, akutte ku bassentebe, akutte ku buli omu, nti ye muntu asuubiza ate n'atuukiriza. Era nga ffe abavubuka b'e Mukono wadde tuvaawo twambuka kuba kati tukuze tuli mabegawe, tulaba nti agenda kussaawo enkyukakyuka. Ye muntu ayagaliza Mukono, ye muntu investor. Oli bw'abeera investor kitegeeza alina kyalinawo era awa abantu emirimu. So bwe tumukwasa ekitebe kya district oba tumukwasa district, kitegeeza nti agenda kubaako ettaffaali lyakola ki lyateeka ku Mukono. So unlike abakulembeze ababaddeko abamu nti bo bajja balina bye baagala mu bukulembeze, ono ye alina kyali investor
alina kampani ez'amazzi nga bwe ŋŋambye era ziwonye abantu emirimu ate abangi. Kansala James Davis ng'aze nkiikira eggombolola Nagojje ku district Mukono. Nayingira ebyobufuzi nga independent era nasangamu Andrew Ssenyonga nga yeeyagaliza okubeera chairperson. Waliwo omuyaga ogulowoozesa ebiseera ebyo nti ayinza okuba yandibadde candidate omutuufu naye nsanga nti abantu bonna bonna abasinga bamwagala. Naye bw'oyagala omuntu wabira ebigendererwa bimulina okuggusa olw'obulungi bwa disitulikiti olw'abantu. Ndowooza byatakoze kati omuntu waba takikoze tosobola kubeera nga okkiriza okubeera mu bukyamu buli kaseera ng'osobola okwetereeza. Nze ng'akika ku disitulikiti kwali Ssentebe nsobodde okulaba obukyamu bungi mu ngeri gy'akulembera mu disitulikiti. Politically alaze obunafu, administratively alabika awowa mukubira ddala. Manyi buno obukulembeze bwetagisa omuntu ng'oyiseeko mu systems either nga bakozesaako oba nga walokoseza ku muntu. Twezula nti ebyobufuzi atwalowooza byakugenda try and error. Akoze try and error emirundi mingi mu myaka ena gino gy'abadde omukulembeze. Kye ndowooza nti omukulembeze ayagaliza disitulikiti sobola kugenda maaso nga mpagira ekintu ekyo. So ayinza okuba tiyali ready nga either omutima gwali ready naye omubiri n'ebirowoozo tebyali ready.